Health tip. Omulala bakimugamba akizuula nti takyasobola na kubaako we yeewunzika ng'ali mu bantu. Tegereza muli mu takisi okooye, ojja kugisaanikira osigale nga gw'oswala. Muli mu lumbe, omanyi eby'obulumbe, twegwira awo wansi ne tulinda obudde, tuli kukungobagirako munnaffe, gwe munnange genereeta n'etandika okuwuuma. Kale kiswaza, kikola bubi omuntu, kimufuula atali wa mu bantu oba ekintu ekirala. Kyekiva kirwanyisibwa ennyo bwe kizuulwa engeri y'okukitereezaamu. Era nzirayo ku kiri nti buli kizibu ky'ofuna wandibadde otambula mangu. Otuuka ng'omuntu omubiri gwaguba dda ogwandibadde gutereezebwa, n'eddagala nga nagwo gwetaagamu okutereeza mu mbeera y'okulongoosa oba ng'ebizimba byatabuka dda. Kale kyetuva tuba nti wonna w'olabye munno ng'ali mu mbeera eyo, mukubiriza asisinkane omukugu. Health tip.